Kadaama tewenyooma. Koze vidiyo eno nga njagala kuggalawo question eno eva emitwe gyammwe. Waliwo omuwala eyambuuza nti nsobola kukola ki mu 1 million? N'abantu abalala bangi abadde bambuuza, nsobola kukola ki oba nsobola kukola bizinesi ki mu ssente bwe ziti? It's not about money. Tekiri ku ssente mmeka, wabula kiri ku bwongo obwo. Olowooza otya? Value ki gy'osobola okugatta ku kasente akatono k'olina? Kankunyumizeeyo akaboozi. Waliwo omukyala yajja mu inbox yange naŋŋamba, "Nina 50,000, CEO." Nambuuliramukko ku bizibu bye. Bambi yali akola Saudi Arabia eyo, ebintu ne bijja bubi, yasindikira ssente ze ne bazirya. Ne mugamba, Katonda tagaba mukisa n'ataggulawo nzigi za mukisa ogwo. Bw'abanga yakuwa omukisa n'ofuluma ensi Uganda n'ogenda n'opambana akasente ne bakalya, amazzi gakulukutira we gaali gakulukutidde. Akasente k'obadde osigazza koba otandikirako, ojja kuwangula. Naŋŋamba, "Nkoze ntya, CEO?" Ne mugamba, "Olina sente meka?" Naŋŋamba, "Nina 50,000." Ne mugamba, "Tewali buzibu. Katonda bw'abanga yakutonda ng'olina okuba omugagga, obugagga ojja bufuna. Ne bwe banaakubba emirundi 100, obugagga ojja bufuna." Naŋŋamba, "Nkole ntya?" Ne mugamba, "Kiki ky'olina ekirala ogyeko 50,000?" Naŋŋamba, "Nina kapoloti kenagula kokka kennina n'50,000, sente enkalu zabbibwa." Ne mugamba, "Kwata ezo 50,000, onoonye mu mikwano gyo oba ewammwe ku kyalo omuntu asobola okukuwa ekifo, ne bwe kiba kifuluuka, okirongoose, otekemu obukoko bubuleyira." Ne mugamba, "Totandika na bukoko 100, tandika n'50 oyige." N'agenda n'anoonya eddundiro oba abatunda obukoko, ne bamusomesa okulunda obukoko obwo, enzijanjaba yaabwo n'ebiringa ebyo byonna, n'abiyiga bulungi. Najja nangamba, "Kati mbiyize." Nga bwe mubuuza ebibuuzo, ne mugamba, "Kati leero bakusomeseza ki?" Ne tubiddamu naabe, ne mmanya nti kati ayize. Ne mugamba, "Kati tandika n'obukoko 50." N'abuleeta kuba yafuna mukwano gwe bambi nga balina ennyumba ze batakozesa, n'atandikira awo. Essaawa ya kakati ayingidde enkoko 400 eza buleyira mu myezi 6 z'amaze ng'alunda. Yatandika gwakubiri, kakati ayingidde enkoko 400. Naye namugamba, "Fuba nnyo okulaba, kubanga bano bokola nabo obayigiriza, kati bagenda kwagala okufuumuula. Kati zimba ewuwo mu kapolotiko woba otandika okukolera." Munnange, akuddira mu luyimba taluwoomya. Tewerabira okusubscribinga, vidiyo gimpeereka like, commentinga interested bw'oba nga oyagala vidiyo za business ideas.